mfalume wangu. Ni wewe Baba, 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 ni wewe Mungu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Mungu, ni wewe Baba, mponyaji wangu, ni wewe Baba, mfalume wangu, ni wewe Baba, mtakatifu, ni wewe Baba, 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 ni wewe Mungu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe ni wewe, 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 ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Mungu, ni wewe Baba, oh mwokozi wangu, ni wewe Baba, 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 ni wewe Mungu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Mukubira engalo oyo gwe tubadde tuyimbako. Mukubira engalo oyo gwe tuyita taata waffe. Yeye kitaffe, yeye taata. Bw'abanga ye taata, wamma ddala naffe tetuutye. Ngambye bw'aba ye taata tetwetaaga kutya. Haleluya! Bw'aba ye taata, then otira bwerere. Wangi? Wangi? Mukulabako abaana ba President Museveni nabo kati bali mu kweraliikirira school fees gye zinaava. Wangi? Lwaki? Because they have a stronger father. Okay? A rich father. The father will take care of that issue. Atolowooza abaana ba Obama nabo bali mu kweraliikirira school fees. Wangi? Ate aba Trump nabo bali mu kweraliikirira school fees. Wangi? Kati nzikiriza nange mbuuze kono taata gwobadde oyimba ne Museveni ani asinga akanyama akabode? Ndoza kale ndoba oli awo kati ono Museveni we Uganda kakati ate on taata gwobadde oyimbako ne Trump ani asinga akabode mbya sente? Oli yasinga akabode mbya sente. Kati ekikweraliikiriza kyekiki bw'abanga ye taatawo, bw'aba ye taata, bw'obanga kyobadde oyimba kyotegeeza nti gwe taata, then buli weeraliikirira obeera omwofendinga. You are even disappointing him. Toza omulamu yimba nti gwe taata, ni wewe baba, omaze omugamba ye taata, ne bagamba tula wansi noga nti omukazi w'ennyumba kati anaatera okukuba essimu. Kitegeeza oli munnanfuusi, byoyimba si bwe biri. School fees kati zivuddewa kubanga tuzze wano bannange mu zino service, omanyi eno service bw'ogijjamu kagamba ebeera nga painkiller, naye kwegamba era ssebo era oluvambu oti ng'ebizibu byo bikutandikako. Bwekito bwe kiri oli wakusasula n'okukirawo. Yimba byotegeeza taata ye taata. Gambako nti amiina. Tewazze mu pain killing service, wazze mu solution giving service. Gambako nti amiina. Wazze mu family get together. Bomuntu bogenda mu family get together ne bobanga wavaayo ng'olina bye wabasobya abeeka ebeera opportunity obaganda bannange luli mu nsonyi we nakolamu akantu akatajja bulungi naye engeri mwena gye mukuŋŋaanye wano munsaasire. Wazze waka
era ono gwoyimbira kati gobadde ogamba baaba niwewe baaba oyo ye taata kati olina opportunity omugambe badde bikweraliikiriza olina engalo zosobola omukubira nakyo kigwe kati nyamba weetulireko naye nga tonnabugumya ntebe ogenda kubikkula bayibuli yo ekitabo kyamakko gye twakoma luli kama ebazibwe waliwo ekintu kye twatandika luli nkyakiriko nnyo kyekiriwa permanent deliverance. How can you be permanently delivered? Nga tokyali wakusabira buli lunaku, nga tokyali wakuwonya buli lunaku, naye nga wafuna gye bayita permanent deliverance. That is the way to go. Mukama wakwetaaga. Ngambye nga tokyali wakuwonya buli lunaku, nga tokyali wagoba mu dayimoni buli lunaku. Kama ebazime bameka abandi agadde basabira okuwona buli lunaku. Nikwali emikono egigize giti negikoma. Bameka abagala bagoba mu dayimoni buli lunaku, nga buli lojja wano wali agadde wabeera dayimoni gye tukugobako. Ate bameka baganize njagala bwe bazigoba zigendera mu nga tewali kudda. Kyoyagala? Kati bino byenkugamba bye bikuyamba okufuuka ekyo. Njogera ku principles of permanent deliverance. Biki byokola n'obeera free from demons, free from bondage, free from sickness and disease. What do you do? Okola otya? Omanyi tulina abayambi ba bika bibiri mu bulamu buno. Waliwo omuyambi akuyamba nga ye ayagala kuwa ngege. Engege. Omuntu akuwadde engege bannaye tukkiriziganye aba akoze bulungi, kubanga aba akuwadde enva ez'okulunaku olwo. Naye ate waliwo n'omuyambi omulala nga ye ayagala kuyigiriza kuvuba, akuwe n'obutimba, akuwe n'amalobo, akulage n'ennyanja. Ye tagaba ngege. Omuyambi ono ye tagaba ki? Tagaba ngege, yagaba butimba n'amalobo. N'amala n'akutendeka ne bavuba, n'asunga n'ennyanja weeri naga ndi weefeeko. Naye nga tolina ne mukwano gw'omulanga yagamba jangu eno nze njagala kuwa ngege. Jangu nkuwe engege, buli nnaku nno n'engege. Ate ng'essayidi eryo olina mukwano gagamba jangu eno nkuyigiriza okuvuba, nkuwe n'obutimba, nkuwe n'amalobo. Waligenzeewa? Singa badde olina one evening nga mwolina kikolera, wandigenze ku kya sayidi ki? Wangi? Siwulira nze bye mwogera, mulinga boogera olulija. Wandigenze sayidi ki? Naye nga byoyogera obwekakasa. Bwekito bwe kiri. Ebyo mwogera byogere mwagala ngege za buli lunaku. Mwagala ngege era abannakampala bagamba munnange gwe walabyeko ye mwana. Gwe walabyeko ye mwana ze bampe engege yange ngende ndye siri ku olwo. Bw'onona engege buli kawungeezi olina okudda. Buli lunaku onoddanga. Yesu yagamba omukazi Omusamaliya nti nze waliwo amazzi g'engaba agagenda okuwonya okujjanga wano okusena bulijjo. Kazi n'agandi bampaago nkoye okujjanga wano mu ttuntu. Kama ebazibwe. Ekkanisa ya Kristo eteeka okutuuka ku level kama ffe ebazibwe ng'oli delivered, completely delivered. Ekkanisa eteeka okutuuka ku level ng'egaba butimba n'amalobo n'abantu kuyiga kuvuba. Gwe tusuubira okugenda emulago oyingire waadi ku waadi, kubanga kati nze amazima twogere Kiganda nyinza okumala omwezi oluusi mala n'ebiri ng'emulago sigenze eyo bye mwantikka bingi bulala. Kati nkola ndya bwe mba njagala ab'emulago basigale nga bawona nga no bawona endwadde zaabwe. Ntendeka ggwe n'ojjula omwoyo omutukuvu n'amaanyi n'oŋŋendera emulago n'osiibula abalwadde mu linnya lya Yesu. Kambako nti amiina. N'osiibula abalwadde. Ekyo Samusoni kye yakola tugiyita the Samson strategy. Yakola atya? Yalina ensuku ez'Abafirisuuti ze yali ateekwa okwokya ate nga zaali nnyingi. Nagamba what a huge task that I have to do in a very short time. Abafirisuuti bamunoonya. Kyokka naye ayagala bakuba ewaluma. Samson naga nti kiwedde, nfunye plan, nfunye strategy.
n'akuŋŋaanya ebibe. Bayibuli ga n'abisiba wamu n'abisiba mukira ku mukira bibiri n'abitugga emikira bibiri. Bwe yamala n'abikolezaako omuliro n'abita n'ebidduka byaddukanga bibiri. Naye ng'ebibiri we biraze byayingiranga ensuku z'Abafirisuuti nga nabyo binoonya kwetaasa muliro naye nga tebitegedde nti bimukoledde omulimu. Bwe byayingiranga olusuku lwonna ne lukwata omuliro ne birwokya. Kati gwe ddira ebibe bibiri 300 divided by 2 300 divided by 2 150 mu lunaku olwo yayokya ensuku 150. Anoonya kukuba balabe be ewaluma bamupowe kuba lwali lutalo. N'abayincapacitatinga n'abalemaza ne bawunga kubanga yabatondamu endowooza nti kirabika ayina amagye mangi nnyo so nga ye Gaali yakuŋŋaanya bibeebi n'abisiba emikira ku mikira n'abikolezaako ne bigenda bimukolera omulimu nga ye asigadde atudde wamu yatuula wamu. Ebyo ne bigenda ne byokya ensuku mu lunaku lumu ne bikomyawo lipooti bwe bibanga ddala byakomawo ne biga zonna ziweddewo. By the evening alina report nti olwawali lwakutta omuliro n'olwawali Abafirisuuti baga nti omusajja atukuba atya alina amagye genkana wa ensuku yazookeza atya ne tutamukwata ne tutamulaba ng'azimaze abakubi ewaluma. Yesu eno enjiri yalibadde agyebuulira kyalo ku kyalo gombolola ku gombolola muluka ku muluka. Ekyamuleeta wano yali ali mu kukwata bibe ng'abisiba emikira mukira ku mukira. Bwe yamala n'abita n'abiga nti mugende mu nsi yonna mubulire enjiri eri ebitonde byonna. Ani awulira ngambeko nti amiina? N'abisindika ku mission bagiyita goyi. Mugende mu nsi yonna mubulire enjiri eri ebitonde byonna. Kati Yesu physically teyeetaaga kugenda buli kyalo, yatumayo nze naawe. Kati nange olw'okubanga ngezaako okukola bye yakolera ddala kyekikundeesa wano buli saa 7 otuule wano wangi kyekikundeesaawa plan eriki? What is the game plan? Ekyatuteesawo ekizimbe kino oba obadde tokimanyi kale kiwulirire wano. Ekyatuteesawo ekizimbe kino kukuŋŋaanya bibe tubisibe emikira tubite birumbe. The question is, could you be one of them? And are you up to the task? Are you up to the assignment? Do you know why you are here? Omanyi lwaki oli mulokole? Omanyi lwaki oli mu kyaki? Oba olowooza nti gwe oli wakusabiranga buli nnaku okugobangako dayimooni bw'oleeta endala bwe tukugobake bw'oleeta endala bw'osomba endala bwe tugoba bw'ogenda bw'olya emmere y'olumbe bw'okomawo bwe tugoba dayimooni bw'osikondoka bw'ovulula amalusu ejjovu bw'osesema bw'onywa amazzi g'abannabbi b'obulimba bw'odda bwe tusaba. Bagambye ekyo kyokka kye tuteekeddwa okukola. Twagala kukoleezaako muliro kibe ggwe ogende yokya ensuku z'Abafirisuuti mu linnya lya Yesu. Ani alina engalo nga zivuga nange nziwulire? That is the main mission. Main mission yeyo. Era that's why we don't care. Never mutaba banji nnyo. We just want a few interested foxes that are ready. Ebiri ready. He needed only 300, but they got the job done. Come on, the foxes got the job done. Sikubazocha yena asigala nga alina happen nnyo. In fact yasigala alina mukafuka munga asaze kanywa chai. Olwamala bikolezaako munaga ne bampe chai ne kasooli. Seetaaga agendayo. Kama ebasibe. Njagala okulaba mulokole ggwe ng'oyingira obutale ng'obuulira enjiri. Njagala okulaba mulokole ggwe ng'oyingira eddwaliro ng'obuuza abalwadde ggwe ki ekikuluma nti lubuto teeka emikono ku lubuto ng'omusabira oyo ng'awona. Ogenda okudayo nkyanga yavuddewo yasiibudde yawonye ate ggwe ekyekikuluma nti akataago tola amafuta mu linnya erya Yesu. Ani awulira ngambeko nti amiina? Njagala okukulaba nga ggwe gwokola otya gwosabira abalwadde. Eyo game plan, eyo mission gye tulina. Naye ekyo kinaabaawo kitya nga naawe wennyini okyasikondoka. Naawe wennyini okyali mulwadde buli ddakiika. Naawe wennyini ovulula ejjovu.
Naawe nyini bwe tunko gamba ndi mulinnya lya Yesu emizimu egibadde mu kifo kino ku bulamu bw'omuntu yenna tugiragira gimuvemu ng'otandikirawo kuyuuguuma kyokka ng'ate emyaka wakamala 6 mu bulokole naye buli tugamba nti fire notaga kati egyabalala ogenda gigobadde nga n'egyo gyalemerawo buuza naye bakunendi egy'emizimu gyabalala ogenda gigobadde nga n'egyo gikyaleesa akanyaaga gisibye akanyaaga wano gimanyi n'okugaana ssebo sijja kugenda n'omwana waffe tujja kugenda mutuveeko n'omwana baamutuwa ogenda gobadde emirala nga naawe kyalina egikulemerako kale egyo ekyakulemerako njiragira mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu fire genda mu nsenyi nkawule mu linnya lya Yesu gikute okole emirimu gya Mukama. Naye wulira bwe giba ginaakuta tetugenda kuboggolera miboggolere kyokka biggweeraawo. Yesu yakozesa strategy eziwerako bwe yali ng'agoba dayimooni. Waliyo gye yaboggolera, waliyo bwe yasomesa obusomesa ne gibavaamu. Bangi wali byakola atya? Ate nze emyaka gimaze ku kituuti nyina ebintu byenjize. Ekimu ku byo tewannabaayo strategy egoba mizimu nga kusomesa muntu. Tewannabaayo strategy egoba mizimu ne giggwa mu muntu ng'okumusomesa. Kubanga ne Yesu yaleka akyogedde nti bwe mulimanya amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Kati amazima tebaboggola maboggole ne gayingira mu bantu basomesa masomeze. Bino byenjiboggolya ne gigenda ebyo mba ndi mukuwa quick relief first aid kikuveeko gyofunemu akategeera nkusomese. Naye emizimu egiba ginaagenda nga ginava mu bulamu bw'omuntu number 1 ateekwa okutula wansi ne bamusomesa n'ayiga ekigambo kya Katonda n'akiyingiza kubanga kye ekigambo kyakula bulala muliro. Bayibuli ebiza nti ekigambo kyange si muliro. Kati bwe kiyingira mu bulamu bw'omuntu muliro gwennyini kifuukuuza buli dayimooni weebadde neefuluma. Kubanga amaanyi agali mu kigambo mangi nnyo ebitayogerekeka. Bayibuli ekiyita ennyondo eyasaayasa. Kigambo kyange si ennyondo eyasaayasa, kigambo kyange si muliro bw'ayogera Mukama. Gemaanyi agakisinganibwamu ekigambo kyo tolina kyo kinyumiza, tekirina gwe kitasumulula buli ayeewa. Lwakuba ekigambo bwe kiyingira mu bulamu bw'omuntu emizimu tegyetaaga na kuleekaana nnyo nga gigenda. Era kyovula bakireetera n'abantu abamu okulowooza nti bo tebabeerangako na mizimu. Kubanga egyabwe bwe gyali gigenda gyagenda kasirise, gyagenda mpola mpola. Omanyi waliwo ze tuyita Mukama akw'omukisa. Omanyi waliwo gye tuyita diplomatic demons. Egyo emizimu egiri diplomatic egyo gigenda kasirise gwe gibaddeko n'okuleekaana taleekaana. Awuliriza buliza wati ogenda okulira ng'agira ati ng'omanya kati ogwo gugenze. Mukama yeebazibwe. Diplomatic demons tezireekaana. Awulidde yagira bukiza okay lali sikitegeera ng'ekyo nti masturbation mubi. Okay ng'omanya kanyenya bw'ati ng'olabira ddala gugenda era nga gumutadde ng'ekyakyenenya takiddamu ye ategedde takiddamu. Nali simanyi nti olugambo lubi. Okay nali simanyi nti rebellion mbi. Okay nga dayimooni egenda taleekaanye naye dayimooni yeekoze etya? Zino emizimu egy'omukyalo gye gireekaana ennyo. Naye gino egy'abasoma ab'Emakerere banyeenya mitwe nga gugenda. Kubeera Yesu engalo banga obitegedde. Mukama yeebazibwe. Twogera ku principles of total deliverance which I believe ogyetaaga. Total deliverance. Olekera ogenda ng'okusena. Yesu agamba omukazi Omusamaliya oli amazzi g'engabo bw'oganywa togenda kudda nga okusena buli kaseera. Ekiseera kituuka ojje mu kyaki ng'ekyakuleese si kugobako dayimooni. Ng'ekiseera kituuse ng'ekyakuleese si kusabira kuwona wazze kuwulira birala ebikuyamba ogenda mu maaso. Nali wano ku Mandi ne mbagamba bassebo ne bannyabo bwe tuba nga tuli bagobanga dayimooni buli service tugenda kwogera ddi ku development. Tugenda kwogera ddi ku kuzimba ebizimbe. Tugenda kwogera ddi ku owninga economy. Tugenda kwekubyogerako ddi ebyo. Bwe kiba nga buli ssaawa tulina okugoba mu dayimooni oseseme ofuuwe okole nzimbuuza.
tugenda kwogera ddi kubeera bannannyini mawooteeri kubanga nabyo tulina byogerako. Saavisi yonna bwe tunajja nga tuzze kulaba gogo basesemya, saavisi yonna tugenda kwogera ddi obeera bannannyini baasi ezitambula ku luguudo. Kubanga so Diamond akazigobera emyaka 3 mu bulokole. Time has come abantu bafune total deliverance, twogere ku development mu kanisa. Wali awulira ngambeko nti amiina? Twogere ku bitutwala mu maaso. Politics yena bamutututteko ajjudde mbasajja bakafiiri be baliyo bagabana ssente nga balinga abalina sponsor mu parliament abalokole batyayo naye kati obukiiko bwero si buli mukweteekateeka okwesimbawo wano ne bwembuuza ani ayetegese okwesimbawo buli muntu ajja kutunula wansi kuba tukyali ku project za goba mizimu mu buli service tutraininga ddi abantu baparticipating in politics. See what is happening in America. So what about in America? Just one man took over a chair. Took over and things are changing. The language is changing. Gwe bino ebirala byola bantu batugobyeyo fa abaddugavuze bye si byentunuulira tolina wammwe beere wammwe. Nze nnyina ebirala ebirabikanga ebikulu. Omusajja n'akola statement n'agamba gay marriage is not for America. To me, that's a big statement. That's a big statement. Why? Because in him there is Bible. Mumutima gwe waliyo Bible awulira is an abomination. Awulira that's an abomination. Just one man. Ekintu fenna kye tubale tumanyi tewakyali ayinza kuddayo kukyogera mu America ekyo bwakyogera bamusiba. You don't joke with power. Power? My goodness. Omutuukirivu omu nga yalinye bw'ati mu kifo ebintu bikyuka. Come on, Amina. Vice President Morocco plus n'ennimi ayogera. How many other things are going to change in there? I don't want to over expect, but at least akatono kenna akalabako kandetedde osubire nga ndi bannange twetaaga abantu abamanyi Bayibuli mu buyinza mu linnya lya Yesu. Tubeetaaga mu parliament balokole mmwe. Ngambiro yakulina ndi nyabo tuyambe Diamond zikuggwemu mangu otuyambe ogende mu parliament. Tojja tugobesanga Diamond buli naku. Twagala kugira ku ngeri gye twala economy. Twagala okutendeka bagenda okubeera bannannyini zaakedi, bannannyini molo, bannannyini mawoteri, bannannyini masomero, bamemba ba parliament, ba speaker, ba president, betukola, and it is high time we rise. Nigo to this Diamond service yona tujifure yakugoba Diamond kubanga gwaleta Diamond z'okuva mu lumbe gye wagenda. Netugoba nono n'endala. Tubuza tunenjibira tugenda byogerako ddi. Sajja batwalako constituency. Yona n'ogibuuza nga twali mulokole yeesimbyewo. Bonna olaba Akamada, Abdulaziz, Masitula, Maimuna, n'ogaba nabo kabi basinganibwa mu constituency n'abalokole baliwa bali mu kubagobako Diamond. The earlier these demons go away and we clear them, tutandika okwogera ku bintu ebirala ebitwala eggwanga mu maaso, the better. And that's my approach and I can't change it. Ngambako nti amina. Siwulidde gamba nti amina. Kati ayina Diamond zaga ndi kati kitegeeza zange tokyazigoba nazo tujja zigoba. Nezo tujja zigoba naye bwe zimala okuggwamu. We have to talk about other things. We have to talk another language. Omusajja yasulanga mu ntaana. Yesu yamala mugobako Diamond. Kye kyaddako. Bible wanyi? N'amugoberera. Bagenda okujja mulaba nga ayambadde bulungi atudde bulungi atandise okwogera ebyamagezi. Tiyali andi bwali kaseera wakugobangako. Bible gana atandika okugoberera Yesu. Ku Mande nayogera ku musajja mu kitabo kya Makko simanyi oba waliwo. Yesu gwe yafulumya mu kibuga. Yamufulumya mu kibuga. N'alyoka amuwonya amaaso ne gazibuka. Bwe yamala omuwonya amaaso ne gazibuka. N'amugamba atya bwe bali basiibulagana yamugamba atya? Toddanga mu kibuga kino. Toddanga.
nazeyo nenkola research nenzula nga ekyo ekintu Yesu teyakigamba oyo yekka. Yesu ategeerera ddala kyekitegeeza and what it takes for someone to be totally and permanently delivered. He knows what you are supposed to do. So nga alina amaanyi mangi Yesu yalibadde agamba nti I don't care oba ekibugo dangayo buli kawungeezi na buli kumakya ndaba wendi onkubiranga esimu nenkusumulula ontegeezangako. Ne Yesu aga amafuta ag'okwonoona naye tagalina. Bw'amala okuwonya tayagala oddenga waliwo olwalira ate buli kaseera toddawo. Kama ibazi Yokaana 5:14 oluvannyuma lw'ebyo Yesu n'amulaba mu yeekaalu n'amugamba nti laba oli mulamu toyonoonanga nate ekigambo ekisinga obubi kireme okukubaako. Ani gwe bagamba ebyo? Ani gwe bagamba ebyo? Omwami ayamala ku kidiba emyaka 38 gwe babigamba. Oluvannyuma lwa deliverance, oluvannyuma lw'okuwonyezebwa, Yesu yamugamba weetika ekitanda kyo tambula genda. Bwe yakyetika omusajja yatambula, gamba nti atambudde. Bw'atuuka yafuna challenges zonna muzimanyi. Aba 7 sida baliwo ku mulembe ogwo abakwata sabbiiti bamugulako olutalo lwa kumenya sabbiiti nga bamuvunaana lwaki wetise ekitanda ku lunaku lwa sabbiiti ate nga amateeka ag'eki7 sida gakontana n'ekyo. Sajja n'afuna challenge nga talina bwayanukula bibuuzo byabwe, teyali musomese, tannasomesebwa, amaze okuwona naye si musomese, talina yadde olunyiriri mu Bayibuli lwasobola okunokolayo ne ludifendinga faith ye. Kyovulaba nti okuwona kulungi naye bw'omalanga okuwona ate tula wansi bakusomesa Bayibuli otegere engeri gy'ogenda okudifendingamu okukkiriza kwo, engeri gy'odifendingamu kyokkiriza, otherwise bajja kikusuuza. Omusajja bamuyugumya bamugamba ni akulagidde okyetikka ate nga ne Yesu tamumanyi. Ekisinga okutiisa tamanyi na gyali. Awo zoli ayaŋŋambye okwetikka ekitanda, zoli ayaŋŋambye, oli ayaŋŋambye. Lwaki bwe yakulagidde okwetikka tewasoose mubuuza mugataata okugenda twawukana naye kati gwe gwani? Akasimu ko nkakola nti okukafuna bwe ngenda kuddamu nti okufuna bwe nziramu ne nemala nkola ntya? Ebintu yabibuuza yaduma budumi na kitanda. Kama bibazo kati bamu arrestinze bamu challenginga faith ye ba challenging. Njagala ga nti oluvannyuma lw'okulokoka ojja kufuna nga abasoomooza kyokkiriza naye oyina defense emala mu byawandiikibwa mu ekyo kyokkiriza okwedefendinga n'okuyimirizawo kyokkiriza. Bonna batogiina they are going to challenge you. Bagenda kukusomooza bakuzzeeyo emabega, bajja kunywesa omwenge nga totegedde, ojja kunywa sigala nga tomanyi, bajja kuchallenginga byokkiriza. Ate abamu abachallenging nga balina more Bible knowledge than you. That's why it's important omulembe guno tusome Bible mu linnya erya Yesu. Nambako nti amen. Ng'ali eyawunzewunze bimusobedde Yesu amusanga. Yamusanga na mu yeekaalu ali awo naye amagaali. Yesu n'amugwako n'amugamba ontegedde Mukama wange gwani tyanza yakutambuza luli. Banange yegwe n'amugamba kano nga tonnaleekaana nnyo, nga tonnaleekaana kankubulira ebikuyamba ebigenda okuyamba obutaddayo kulemala, kubanga okuleekaana obuleekaanyi tekimala. Bw'onooba bino tobitegedde ojja kuwona olwaleero era enkya oddemu olwale. Kankubulira ekiggalawo oluggi lw'endwadde ne zitadda n'oziggalirawo ddala nga tezikyajja. Wulira bw'amugamba toddangayo, ababaddewo mweka toddangayo. Timwagala nakyogera nnyo kuba abasinga obungi muli girite. Toddangayo kola ki? Afterwards, Jesus found him in the temple and he said unto him, see, you have been made well. You have been made well. Kati oli mulamu. Kati oli mulamu. Wabere ya chogera ndi kati ndi mulamu. Chogere nga mpulira. Gamba kati ndi mulamu. Yesu kyamugamba munange kati oli mulamu. Ndozo ojjukira by'oyiseemu. Ojjukira bw'obonyebonye ku kidiba. Ojjukira emyaka 38 gy'omazaawo. Ojjukira bw'atabadde yadde omuntu afaayo okukusuulamu. Ndowooza otegeera kati we twogerera oli mulamu. Naye ekinaakuyamba okusigala ng'oli mulamu
sin no more. Toyongera kwonoona. Lwaki? Okwonoona kwe kuggulawo oluggi lw'emizimu ne giyingira nga bwe gyagala mu bulamu bw'omuntu. Okwonoona kwe kuggulawo oluggi lw'endwadde ne ziyingira nga bwe zaagala. Abantu bonna baagala okukuloga tebakusobola okutuusa ng'oyonoonye. Bw'oyonoona ofuuka vulnerable. Bw'oyonoona ekikomera kimenyeka. Ekikomera ky'omuntu nga kyamenyese mu maka ge kyekiddako. Anji? Buli ekyagala okuyingira kyaddembe okuyingira nga tegiyise mu main gate. Kyaddembe okuyingirira yonna gye kyagala okuyingirira. That is the dangerous thing about it. Ekibi kyekikola. Lwaki Sitaani aleeta ekibi mu bulamu bwo? Sitaani aleeta ekibi kubanga ekibi kino kimuyambako okumenya olukomera lwo. Olukomera olw'omwoyo lumenyeka, ekibi kirumenya pa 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 nosigala mu bbanga ng'oli vulnerable. Ate Sitaani tali ku penetrating okutuusa ng'amenya olukomera. Amala kumenya olukomera n'akwesogga nga li vulnerable, tolina protection. Gwokimanyi nti Samusoni yali muzibu nnyo okukwata ng'abafuukidde ezzike abafirisuuti ne bagamba tuli mukola tutya. Ne bagamba nti muzibu nnyo, omusajja alina amaanyi, alinga kyuma, alinga roboti, omusajja alinga vampire, omusajja boliiru nakkuba olina otomera munno, munno n'atomera munne, ne munne n'atomera munne, munne n'atomera munne, ne mugenda okuvaawo nga mwena muli bafu. Kwata oluba lw'endogoyi bw'ati n'aluwuzuumya abantu 3,000 ne bagwa nga bafu, okusitukawo nga bonna bafu. Ntwago sajja abafirisuuti bagamba tuli mukola tutya mpaka lwabaawo ayabawo okubikkulirwa. Omanyi neri mu nsi ya Setaani nabo bafuna okubikkulirwa mpaka lwabaawo yabawo okubikkulirwa nti oyo ng'onoomusobola muzibu, tumusindikire omukazi. Emizimu gyasooka ne gibuuza ngamba bana bafirisuuti. Omanyi ku mulembe guli be bafirisuuti, ku mulembe guno gy'emizimu. Baabuuza nti asinga kwagala ki? Kiki kyasinga okwagala? Kituufu w'amaanyi nnyo wano, mu physical power w'amaanyi, atukuba empi, asitula geeti z'ekibuga n'azisimbulamu, amenya ebikondo, naye taliiko kyayagala. Obunafu bwe buli ludda wa? Amaanyi ge tugalabye, bw'obunafu bwe bumuli ludda wa? Wangi? Muliza nebo yakuli naye mugambe nti amaanyi go togamanyi. Mugambe nti amaanyi go togamanyi. Naye bw'obunafu bwe bukuli ludda wa? Obunafu bwo buli ludda wa? Akalyanga akanafu kali ludda wa ku bulamu bwo? Kubanga oliko ekisaakaate situganye, geeti za kyuma tetuganye, naye akalyanga akamenyeka kali sayidi ki? Sitaani kayagala, tayagala kumala budde. Mpaka lwaliwo ayababulira n'abawa amagezi naga nti obunafu bwe busiŋŋaanibwa mu ekyo kyasinga okwagala. Wano waliwo omuntu ng'olinayo kyosinga okwagala. Okakasa? Okakasa? Kiki? Kale kimbuulire kosinga kwagala ki? Kale mbuulire osinga kwagala ki? Kati no njagala okubuulira amazima gali bwe gati. Eyo principle tekyuka era bwetyo bwesigala. Kyosinga okwagala mwe mwekwesa obunafu bwo. Kati nkikulekedde okyekeberere gwe wekka era nakati nkulaba oli eri olowooza ogandi wabuula ekintu ekyo kimmeze ebigwo bannange, ekintu ekyo kinkubye ebigwo. Kyosinga okwagala bwe wasiŋŋaanibwa obunafu bwo. The most dangerous thing about that, omulabe bw'anaaba alumba obulamu bwo kano kalango, tagenda kuyita mu byotayagala, agenda kuyita mu ekyo kyosinga okwagala. Bw'oba onookuba emmese ng'onoogikubisa akamasu, olina kusooka kufuna information ku mmese n'otegera emmese zisinga kwagala ki. N'omanya nti obunyama obwokye bw'oba olina butwa, ebinyeebwa, emmese zaagala ebinyeebwa. Kasita ofuna research oyo oba omaze. Kasita ofuna research oyo wabinyeebwa, fine, mwe tubateeka obutwa. Waguze kamasu nti zaagala ki? Nti bunyama. Bunyama nti teeka okwo.
zaagala kenyanja kamukene nkoki buli teekako kyezaagala kyoba oteekako. Ninayo wana abantu nga mubulamu olinayo kyosinga okwagala kambala bebaliwa olinayo kyosinga okwagala. Watch out, keep that gate, togijjako liiso, ogwo omulyango gukuume nnyo kubanga ekikunoonya awo ekyagala okuyita. Ekigamba nti wano yatulema dda na wano yatulema na wano yatulema na wano yatulema wano twamugezaako wano yagaana, kijja kukola research kino kikole okunoonyereza kizuule kikyosinga okwagala. Kano kalango nkulaba otidde nnyo naye sina kyakola nnyo n'okubuulira amazima. Ebyagala okutta byonna byagala kuyitamu ekyo kyosinga okwagala. Ebyagala okusuula ove ku Mukama byagala kuyitamu ekyo kyosinga okwagala. Where your addiction is. Era lekera okwewanira mu addiction yo. Anenze sibalina kawanya kubanga ebirala byonna biwangula naye bannange ekyo. Ebirala byonna biwangula naye bannange ekyo nze sibalina kumanyira Mukama aliyamba buyambi. Mukama nga tanayamba Sitaani yaliyamba. Kama ebazibe. Eyo geti gikuume nnyo. Samusoni bwe baayogera kyasinga kwagala bakazi ne bagamba kiwedde. Bamusindikira obwana buwala obubalagavu ne bulumba. Mwe mwagira n'akawala nga kali tekamodoli nga kaliko kyekanoonya bakayita Delira. Ne kamodoli nga Samusoni n'atabuka nagandi kati wano Mukama yanaataasa. Kamodoli nga mwemeka nga tekamukubye ennume y'ekigo nga waali omwami ayakubanga ebibuga, omwami ayakubanga abantu 13 ne bagweri. Ku luno kawalabu wala kakazi be katate nga katono ke kamumeganga ekigobe du n'avuganga fene bikama lumunyoza bakati nga kamulina mu control. Naye kyewunyisa kye kino nga Bafirisuuti be baakatumye era nga bali mu communication nako, close communication. Batuka ekiseera nga tebalina wala nnyo nga bali downstairs. Era kagendanga ne kabakyekingako kagadi kati mumpe ekyokola tukola kyolina munywezezza dda mulina mutaano ali mu ccupa. Ne bamugamba genda omubuuze amaanyi gaatukubisanga gavanga wa sajja ngaatukuba nnyo maanyi gavaawo nagati kali mukindekere payida kikasatu ne kalumba ne kambuuza ne Samusoni mbuuliramu amaanyi g'okubisa abantu ng'okuba nnyo ogenda n'okuba abantu nange ne neewuunya naye pawe ekuvaawa. Yalowooza ali mulaavu kumbe ali nambega. Kamutuuza kati ku bisambi ne kamuweeweeta ne kamusala enjala. Kati waliwo akajjukira akamusala enjala. Kamusala enjala yena naggwayo bw'ati. Kamuga neyogera ku mangi gakuva yasooka n'alimbalimbamu awo manya bwonsibye enkolokolo embisi gaggwamu. Ani agambye olina kyoliyogera Sitaani kyataligezesa. Buli kyeyayogeranga akawala kagezanga yeebase ne kakigezesa. Newe kitaakolanga kalemerako. Therefore it doesn't matter how many times gyogenda okudiridaalinga nga weefula yeewoma nga weewoma naye bw'oba okyali mu ssaako ya Sitaani era anaamala n'akuloba. Era ku nkomerero Samusoni, long story short, yamala n'ayogera akawala n'akabuulira mu laava ey'ekitalo ekyama ky'amaanyi ge we gava n'agandi kankubulire mwana Delira. N'ayogera password. Akawala olwafuna password ya Samusoni ne kagamba nti owedde. Si buli ekiseka nti kikwano kyo. Waliyo ebimu ebiseka nga bikunoonya kutta na kusaanyaawo. Kafuna password ya Samusoni ne kagamba nti owedde. Era ne kagenda Samusoni lwayogera nti amaanyi gava mu nviiri bukyanzaalibwa sisalibwangako nviiri mama nge bukyanzaala bamuwa ebiragiro nti tansalangako ku nviiri ekyo kyekyama ky'amaanyi gange. Ne kagamba kiwedde kankuwa obutunda onywe. Kamuwa obutunda ne kageranga yeebase ne kagenda ne kategeeza Abafirisuuti nti gaaya awedde olwaleero mulina. Ne bagamba nti okikoze otya nti mukindekereze. Ne bagamba tannema. Naye ng'akawala akoogera katono bwe kati kamegga naggwano kamegga champion akuba
yakola headlines buli lukuba yakuba bafirisuuti bamulengera nga 3 ng'ajja ne babuna emiwabo ne batomera emiti ne bafa kati akamumeze kenkanawa abaganda babuuza nti akamegge enjovu kenkanawa mu butuufu tekaba kanene kamese bumesa akamesa akatono bwe kati akamesa akenkana ng'omuyembe ogwaggwaogwa kabuuka bwe kati ne kayingira mu nnyindo y'enjovu ne kagiyingiramu kayingiramu ekyo ekipayipu enjovu n'etandika okuwunga eti yeewungamu 3 neyeekuba ennome y'ekigwo nekaddirira bwe kati bwe kafaanana ekigenda okukuba ekigwo bw'onoolagajjala tekigenda kuba kinene nnyo. Be careful. Weegendesa ebintu ebitono. Bayibuli ega nti mutukwatire ebibe ebito. Mutukwatire ebibe kubanga ebibe ebito bye byonoona ensuku zaffe. Be careful. Watch everything. Samusoni nga yeebaka tulo akawala nga katemya ku bafirisuuti nga balumba nga basanga gayi akawala kamukolokoseeko enviiri zonna agenda okuzuukuka bamugamba nti naye ekisajja ekyo kiringa kisolo busolo totukubya ne kituttira obwereere sooka okigezesa olabire ddala oba amaanyi gaweddemu nako bwe kabuleba nga basembere kangamba samusoni zuukuka abafirisuuti baabo bazze nga bwe kabadde nga kakola bulijjo agenda ogoloka ati bino byawuuna ngaddawo buzi ngaddaga nti tukulina ne balumba ne bakwata ne basiba emiguwa basiba enjegere ne batungulamu amaaso baga nti sikulwanga amaanyi gakomawo nga amaaso gakyalimu ekikwata kisooka kutungula mu maaso sikulwanga oddamu n'okola ki n'ofuna amaanyi ng'ate okyalina amaaso. Eyo yonna tugenzeeyo naye nga tulina we twabadde. Mukama yeebazibwe. Obunafu bwo bukuliruddawa. Address it. Leka kububikkako. Aba muli balu nnyo mu kubikka ku bunafu. Aba ne babwogerako ate oyomba buyombi otabuka butabusi. Funayo patanawo omu ne bw'ataba pastor. Musharinga naye omuntu gw'osobola okwesiga. Omugeni naye mu kino nawangula ne mu kino nawangula naye kino kikyamega. Njagala nkiwangule. Tokibikka. Tokikweka. Bw'onookikwekera kijja kumala kikulye. Twogera ku toto deliverance olwaleero. Bobo ine nga tusikubira Yesu. Ngambako nti amina. Kati oli mulamu. Oli amugendi kati oli mulamu. Toyonoonanga nate ekisinga obubi kirema okukola kitya. Toyonoonanga nate ekisinga obubi kirema okubaako. Yengeri gy'oggalira emizimu, Sitaani, emitawaana, bondage, spiritual accidents, yengeri gy'oziggalira ebweru. Ye principle esookerwako. Galawo. Galira ebweru ekibi. Olwo gwe togenda kubeera nga wakusabiranga buli kaseera nga balina okusabira emizimu giyingira lwakuba gwe ogiggulira. Ogiggulira otya? Giyita mu kalyango ako akanafu kewalekawo, akalyango ke bayita ekibi. Galawo. Mukama abampeera omukisa. Teeka ggulo mukono gwo. Gamba nti Yesu nkwebaza olw'ekigambo ekyo kyempulidde. Ekyo kibadde kyange. Ntegeeredde ddala nti kye neetaaga si yengege eya buli lunaku. Si kwe kunsabiranga okuwona buli lunaku. Si kwe kungobangako dayimoni buli lunaku. Kye neetaaga butimba bwennyini n'amalobo nze neevubirenga. Ayi Mukama olwaleero njiza ekigambo ekirala nti seetaaga kuddayo kwonoona ekisinga obunene kwebyo ebyali bimbaddeko kireme okumbaako. Mu linnya erya Yesu onsaasire era onsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto paka olwaleero. Binsonyiwe byonna. Ayi Yesu mpa amaanyi okuwangula buli kibi kyonna kubanga ntegedde nti mu byensinga okwagala omulabe mwayagala okuyita ate okunkuba. Nyamba Mukama mpa amaanyi okukontrolinga byenjagala bireme kunfuga mbeere nga nze mbifuga ebyo byensinga okwagala mu linnya lya Yesu. Amiina. Oba oyina engalo zimukubire zinoge.